Omulabi wa SOT TV mukama waffe yeebazibwe yebale n'oyo akuumye okuva ku lw'omukaaga oluwedde okutuuka olwaleero. Program for God and My Country bampita Simon Peter Watch okugibatuusaako. Tukyali ne chairman wa Kiso District to be and former ulira to be and former kyali badde kinyuma nti incumbent naye to be omaze emyaka emeka nga toli ssentebwa 10 years ebisanja bibiri. Yes. I think you're the right person now bwodda bw'okomawo okugaa nti okomyewo. Era nze ndowooza ngenda kuleeta essuula empya. Omukulembeze ayinza okukulembera n'awummula ate abantu bwe baba bamwagala n'akomawo. Ate n'ekirala nze ndowooza oba obawaddemu okwasesinga omuntu omulala balabe Ian Cheyune yali ali bw'ati ate ono ali bw'ati. Nze ndowooza kyali badde kirungi nnyo era abakulembeze abali eyo. Ndowooza mwami Ian Cheyune kye yakola kirabika kirimu eggumba. Wawangula buwangula luli oba? No, twalina internal elections ne zibeeramu ebintu bingi bye twandagadde kuddamu wano. So nze ne I backed off ne ngamba okay oba bannange bwe batyo bakoze nze nsirisa. Ngamba nti jangu weesimbewo independent ezekibiina ze mwe mwafuna obuzibu. Yes. Kati noga kati no seza gundi nozikola ki? Yes. Kati round eyandibadde ey'okubiri ne ngamba sigenda kwesimbawo at all. Katulabo bamunafu asobola okuwangula. Ekyomukisa omubite yawangula. Nga bw'omanyi endowooza zaffe ez'ebibiina nali ndowooza nti we naale mwana awangula teyawangula. Era oli gwe nawangula mu 2006 yamuwangula mu 2011 era n'addamu n'amuwangula 2016 ate mpulira ayagala kwambala era oli akomewo ate ng'ono ye owaffe takomawo. Ensonga lwaki nagamba oba owaffe takomawo ate ng'oli nze namuwangula olwasooka yafuna mukisa okuwangula ono ye gwe yawangula nze nali nakamuwangula emirundi 3. Ndowooza abalabi ba SOT TV mulaba ebyobufuzi mu bitunulira ndowooza mbiraba nti waliwo olina okuwaako omuntu side emu n'akola ki. Nange nno nayambadde engatto muluka gwe nantabulirwa Kiwanga Kolo Namiryango Kisenyi nafiiriddwawo mukadde wange nga kitalo nze Walusimbi kitalo nnyo taata waffe nga bw'omanyi tubeera ne bataata okay ojja kulaba Wafumbe ate gwe ng'oli wa Nnyonyi. Yes. Naye bataata omwana atanzirako wano ye Lubwama n'addako ye Ssebaggala. kitalo nnyo ekya Mzee Walusimbi naye nange ogw'omuluka ngwambadde ku Mukono district. Tukiikirire kubanga newankubadde taata yagenda naye bamama bwe bali. Omuluka ngwambadde era abamundabiranga ddala ngwambadde ngende nange naawe ogabanira awo y'abantu nze ngenze kuba ndi mutume anti ogenda kusuna keeke y'abantu ombaddize ogibatwale butereevu nze era ku gundi yange ndi mutume tebayongereko nabbi ndi mutume omutume nabbi byanjawulo babyanjawulo. Nabbi abeera eri nabbi abeera alangirira abeera ye muki abannyo nti aprophesizing that's it. Kati ate omutume atwala bubaka bw'abano alinga tumuyite ki apostle maybe oluzungu saaga nnyo dukozesa oluzungu lusumbwa lamusa ku tuli no mu byakalulu tuzze mu byakalulu tuganye lamusa ku by the way a period in nakomawo ku district wa Kiso emyaka gino 10 gyawumudde gimala ate n'ebikolebwa byali alese nga tebinnakolebwa ebyaluza nali ndowooza nti bigenda kukolebwa n'okutuusa tebinnakolebwa. So bwe nnyambala ne ngaakankomewo okusooka mba nnwanirira ekibiina kyange ekyenaremu ekyokubiri mba nnanulira vision yaffe okugitwala maaso empigi ekyokusatu mba ngezaako okuddamu okukulaakulanya abantu baffe kubanga kati olwaleero omulimu omunene mu byobukulembeze si kutuula butuuzi mu ntebe nobeera chairman no kati bw'olaba nga chairman atudde butuuzi nga kyewaleka bitambula tebikyatambula amazzi ge wali osuubira gotandiseeko agamu baagasibako nawadde kasanja mazzi baagasibako n'ekyuma
ne bagamba nti ago kyeyune bw'alidde aligakola. Lamusa abalabi ba SOT TV. Bannange mwenna njagala okubalamusaako mmanyi nti mulina ebyokukola bingi naye ne mufiisaayo akaseera okulaba puroguramu zino. Nze njagala kwebaza muganda wange Mwami Bujingo, weebale obutatuswaza nga ab'ekika, tukusaba ogende mu maaso ate namwe bawaca n'abalala abavunaanyizibwa ku puroguramu zino. Mmanyi bangi bali eyo mu byuma tetuyinza kubalaba naye ng'ate bakola omulimu munene. Twaga bakameramen n'abalala abaproducer. Bakameramen munnaye baalaba ennaku be baleeta ebintu bino naye okumulabako tebaliwo n'amanyi nti Eddie gy'ali. Tulina kubajjukira nga tubeebaza naye njagala okubategeeza nti ekigendererwa kyange mu puroguramu eno kwe kusheyaringako ku ebyo ebitonotono bye nsobola okusheyaringa mu kaseera akatono kano oba oliawo biyinza okuyambako ku bantu abalala. Good. Chairman LC5 to be Wakiso District. We twasembera puroguramu yasembayo twali tuline Ian Kyeyune atunda oil. Ian Kyeyune alina buno obukebe obwa Tadooba. Munnange nno waliwo yansindikidde message n'angamba Tadooba kye kiki? Ne mugamba baby Tadooba ttaala genda obuuze bajjajjaabo eyo bwe baava ku mumuli badda ku Tadooba. Ian Kyeyune muva. Tadooba abaana tebamanyi nti ke kakebe akakolebwa abasajja baffe ne bakasibako nga bakozesa amasasi tugayita masasi ne babikka waggulu eno gye baakasaze ate ne baweetayo akantu akatono maaso kali mundu ne baleka bateekamu olwali badde olutambi oli professional naye ffe twakosanga lugoye lwa jjinja akajjinja ne bakazinga okasonsekamu bulungi okasika ne kanywera ttaala neeyaka munda n'oteekamu amafuta mwana wattu bateekawo ne wano ku bbali ogirayo n'oteekamu amafuta nako n'okasaanikira nekateekako n'omukonda. Ajja kusaba producer wange mu puroguramu eno ajja kunoonya Tadooba mukulu ono nga bw'ajogerako abantu bagirabeko Tadooba yeeriwa. Omanyi tuvudde wala naye tebakkiriza ffe we twasomera secondary nakugamba nti nno ewa taata wange twalinga mu masannyalaze naddala we twabeerera emasuuliita mu kyalo tewaliyo masannyalaze tekisoboka era tegaaliyo. Naye kati ate wajjajja wange nga tusoma senior ate wo tewaliyo seminti nga gwe nakugamba n'amasannyalaze tegaaliyo no eyo gye wamalira ku busa tetwamala unfortunately twayiwangamu mazzi mu nju ne mwera twayiwangamu amazzi ne twera era eba etukula. Obusandowooza oba nti ze zitaaliwo kubanga naye kyenzijukira bwe twogedde ku Tadooba twasomanga nnyo ekiro ne brother wange oyo muyanje yafiira mu lutalo we are together all the time naye bwe mwakeranga ku makya nga mulina okulongoosa mu nnyindo muno omukka gugenzeemu omukka gwagendangamu ffe twasomanga nga tulowooza tusoma busomi naye kumba omukka guno oguva ku Tadooba guddugaza mu nnyindo ng'ennyindo ziba n'amatu gano naye ng'ate tosobola nakirializinga wali eri kukimanya nti gugenzeemu. Omala kufuna oba kasenyiga n'ogira bw'oti n'olabanga fuluma biri black. Tukimanya nti buli ku makya tulina okulongoosa nga tusenya tulina okulongoosa ne oyiro omutunda paka ddi oyiro samutundira bbanga ddene kubanga yali vacation naye ekisinga okunsanyusa mu byonna nti olwaleero ndaba abantu abatambuza ebintu nenzijukira nti nali ntambuza oyiro ng'abantu bonna beewuunya mulenzi muto mulenzi otunda ki oyiro nga ntambula nentukira ddala ku muntu nga tamanyi nti ndina kyentunda omutambuliza awa mu kikapu no mwana wattu mu ngalo mu mikono mu budomola atambuza mu budomola jukira twamaze okumuttulula tumutuludde buli kamu then tuteeka mu kadomola kati oli ku original kati olwo nyingidde original original wa mixed n'otwala mu ndeeba omwo namutundamu nnyo naye of course ebbanga teryali ddene naye kyenzijukira nti nafuna omukisa munene okukola ku gas station eyo yali eso nayiga okukwata ssente nayiga okubala ssente era yemu ku bintu bye ndowooza nti nabiyiga nnyo mu kiseera ekyo ate mwana wattu ne tufuna ssente nnyingi ebiseera ebyo tewaaliwo ngoye nnyo mpya
ziyambalwa zino nti okuzo essuuti suuti ndowooza zaaliyo naye ndowooza eza Ujiru nali sinnyo mu bya suuti si za naye Ujiru nga tugula mpande si za Ujiru si yaliwo ebiseera ebyo ndowooza suuti ya Ujiru yes saagitunuulira nnyo bataata be baali nga tewali mwambazi of course ebiseera ebyo tebyali byange naye twafuna nga mpande ez'empale n'ogenda ne bakutungira ng'ogenda n'olugula nzijukira nga holiday eyo nagikozesa nnyo okugula engoye ezifaanana bwe zityo okuva mu ssente ze nakolanga eyiza mu howiking yange eya oyiro oba n'omusaala gwange gwe nafunanga twalina omusajja nga mulokole nga mukambwe ku gas station eyo nga wookolera ensobi ng'abeera eri munda mu ddirisa nga mwe temumulaba ng'ateekamu kano akatimba ke bateeka mu madirisa ye eri munda akulaba gwe nebweru tomulaba kati nga buli kyemukola muba ku bunkenke ayinza okuba atunuddeyo ayinza okuba alaba nga mulokole naye nga mukambwe y'omu ku balokole be nasinza okulaba abakambwe naye yatuyigiriza nnyo okuba serious ku by'essente buli lwaggulo mulina okubalansinga jjukira nva mu senior 6 ndi mwana muto sinnaba kuyiga nnyo byakozesa ssente naye of course nga bwe nabagambye nali natandika dde okukwata obusente bwa obutonotono naye ekyo nakyo kyampa step eddako jjukira bazadde bange taata taliiwo kati ndi wa mama muto mukulu wa mama wange so kati olaba nti wendi ndi ku bunkenke n'okwefaako nina okukuuma obusente obutono bwenkoze so nagula ezo engoye ne zinyambako nti we natandikira okuddamu okusoma nga ndi set ekyo kimaliriza taata tonnamanya gy'ali no not yet odda waawo kubomala okutunda oyiro otandika oddeyo okusoma university awo we naggulirawo nengenda ekyambogo awo we naggulirawo gundi akawunti yange mu post office ng'erina akawunti yali banka yalina kabanka kaayo post banka yes post bank gye tusanze nga post bank yes naye ffe we twagigenderamu nga kwegamba ebintu byakutambula nnyo mujja wano ku main post office muvaawo ne tukkirira emmanga awo nga ku Kitigu mu house kwegamba nga sente okuzifuna lutalo naye ng'okuziteekayo nakyo omwana omuto mu kiseera ekyo tebyali byangu bakubuuza wajozijje yes ozifunye otya akawunti y'ebiseera bye giggulawo yali yeetaagisa ki tebyali bingi ndowooza twali tuwaayo identity card wali ate yali saving kaali ka saving kyenzijukira nti twateekangayo sente entono ebiseera ebyo sente entono ddala nga okusinga bakuwa akatabo ko aka saving book sente zomwe baziwandiika ndowooza abakitandikako wano yali oba Premier Bank ne Greenland Bank obutabo obwo tusimanyi oba bakyakikola ene balwawo okondooza banks endala nazo ne zikikola naye ng'abo baakikola nnyo nga akatabo ako nze ku lwange we nasooka ate akawunti yali nnyangu yakuggulawo ate banka tezaali nnyingi waliwo UBC Uganda Commercial Bank UCB ndowooza ye banka yali esinga okubeera nga ekyase mu biseera ebyo banks zino endala zonna zizze luvannyuma zizze mu 1900 neri yali 1900 mu kinaana kati guno omwaka gwe njogera mu 83 era toli wadda nnyo kakati oyingidde Kyambogo ogenze kukolayo kosti ngenze kukoma kati ntuukayo soko lindeko results zikomawo nga okoze otya zikomawo nga nfunye principles mu physics ne mathematics chemistry yali muzibu nnyo watugamba ali mugezi nnyo naye ate waliwo neŋŋamba abantu mulindeeko results za kyeyone wezakola kubanga naye waliwo waŋŋamba waliwo gundi awo ezagiraawo ne bicyanka kyali kizibu nnyo okwesomesa ne muyita ne mufuna principle naddala ffe abaali ffekka era nze neebaza Katonda ntitwasobola okukikola tiwayita yes nga bwe nkugambye abaana bangi bonna be twali tusomesa nabo bonna baayita ate okusoma physics chemistry mathematics si byali byangu because it's one of the hardest combination yeah. naye fortunately
results zikomawo nga mpise ekyo nno kyansanyusa nnyo ne neerabira n'okwerabira nti tulina obuzibu nti taata taliiwo. Maama n'asanyuka nnyo nampa tawere ya white. It was a big donation. Kimu ku birabo bye nawulira nti nfunye ekintu ekiwama ekyomuwendo. Ozi wafuna n'essuuka enjeru. Nali nafuna essuuka enjeru nazifuna ngenda mu senior 5. Kakati ate laba maama ampa white towel. Yasigala ya white yeyo bannange okujjako nammwe ebintu emubi. Surprisingly, white nkyamutwalanga white. Tetsobiranga yasigala kumwana ow'obulenzi ssuuka njeru white flowers. Already nali namanyira ndowooza essuuka eza white. Ndowooza maama kwe yasinziira naga nti obusobozi mbulina. It's okay tetukitwala nnyo tizaafuukamu eza cream naye tuzireke bwe sikyajjukira actually how did I simanyi yabula etya yaggwawo etya siyinza kulimba naye that was a big kwegamba ng'omuzadde bw'ava mu kisenge kye aga mwana wange weebale kusoma weebale butanswaza nagiraba nga ndabira ddala ekintu eky'omuwendo ekinene ennyo kubanga mu ngeri zonna maama yanimpadde ki ebiseera ebyo tewali naye kakati Kyambogo ngenda bagamba tulinayo electrical tulinayo mechanical tulinayo civil engineering gono oyagala ki nengamba nze saagala masanyalaze gankubire waggulu nengamba ate saagala mechanical ngalamire wansi w'emmotoka. That was my understanding. Ekugweko sikungwako kuddugala nebi oil saagala kuddugala nengamba nja kukola civil. Fortunately ne bampa civil. Kyambogo waliyo government sponsorship oba tewali ku government? No, zaali government. Okay. Zaali government. Netutambula. Fortunately kati bwe mumala 1 year mugenda ku industrial training. Nenfuna omukisa nengenda ku industrial training. Fortunately industrial training we nagikola waliwo mwami Sebaana Kizito ng'ate kojja wa mama wange so n'abeera jjajja waffe. Mwami Sebaana Kizito n'anjagala nnyo ebbanga lye namalawo waliwo engineer Lujja gwe twali tukola naye. At the end of that day nenzirayo naye wadde naddayo baasigala baagala nkomewo. Ndowooza balina ekyenjawulo kye baali bakulabye mulenzi oyo. Kakati ekikulu mu byonna nti abaana baayagalanga nnyo okukola industrial training we babasasula. Kati nze ate we nali nkola bampa $1.5 nga maze emyezi ndoza 6 nga tuli mu industrial training. 84. Nana mwene $1.5 nga bakuwa ntono nnyo. 1.5. No, zaali nnyingi lwa nsonga. Nali sirina kye neetaaga kirala. Nali ngenda kusoma. 84 ezo ssente sirwe twakyusiza obukadde bwa ssente mu 86 87 awo nga mzee amaze okuyingira. 87. Kyogaa wa $1 gwali gukyalina value mu 84. Teyali value nnene naye kunze student. Kugamba wawuliranga yali tali supposed kufuna ade 10 okumpa $1.5. It was a big day. True. Nze natunuulira lunaku olwo. Era ate nze omanyi omuntu nga tokozesa bintu bitwala nnyo ssente zo. Newe bakuwa 15,000 ozibala. True. Engineer yampangayo oluusi 15,000 wiiki namba nga kwentambula kwendya zaali zisobola okunnyamba. So $1.5 tikyali kinene naye ye kiyampa. Kineire kiyakuwa out of. Kyeyuna abadde wano naffe yajja ku industrial training. By the way naffe tulina abaana abajja ku industrial training. Ye oluusi tosobola na kumuwa wadde $1. Azze ku industrial training bw'amala ng'agenda. Yali badde akusasula n'okusasula. Yes, naye kati nganza abimanyi. No. Manya nti abaana beetaagayo akantu akatono naddala ku transport n'ebirala. So nenkola civil engineering nenzirayo nemmala bwe mmala mwami Sebaana Kizito nampa omulimu. That means that you are good. Immediately nembeererawo assistant engineer wa Mwami Lujja. Eventually ne banfuula deputy. Oluvannyuma ne nfuuka resident engineer. Mwami Lujja bw'aba alitayalinga naganze ono Kyeyune
gwenda baye yajja okusobola omulimu guno. There was a big struggle. Waliwo project eyo yaliko Yashua House yaliko engineer JB Walusimbi onade Katikkiro waffe nebeerako Kaddu kati Mugenzi yali architect omukulu ennyo mu Africa nebeerako engineer Nalika yali mukulu nnyo mu by'amasannyalaze nebeerako omwami Jingo yali mukulu nnyo mu bya plumbing ne mechanical work abo baali bazibu nnyo okumatiza. Lwaso TV katumulemu Ian Cheyune yabawangula oba nedda katukomewo. Soul Television Femunyo Abulabi Waso TV bali kumira masoko ku lutimbe gaggadde Engineer Ian Cheyune abasajja boyogeddeko bonna bakukunavu. Yes. Era nakulampulira Engineer Kaddu architect. Yes. Namuwulira nnyo alina ebizimbe bingi mu kibuga awo. Era oyinza okugamba abo ababiri architect Kaddu ne Ssentongo. Ate architect Kaddu yasingako bombi no balina ebyabwe kubanga architect Ssentongo eventually namukolerako omulimu gwe nanvudde ku Shua House ne y'omu ku architect abakoze ebibuga ebiri international abakuba plans z'ebibuga ebiri international manyedda nga ba physical planners tebannaba kumanyika nnyo tebanana kulowoozebwako nnyo newankubadde baali bali naye nga tebalowoozebwako nnyo naye nga tebamaanyi. Yes, ba architect ba taking over nga bakola ate ne physical planning. Kati nono architect Ssentongo yakola omulimu munene n'ebibuga ebyenjawulo oba ebimu ku bibuga by'Abawarabu ebyo ne wano naye ate architect Kaddu ye yali w'amaanyi architect mu Africa yonna. Nozo yinza okulaba obunene bwe. Namuwulira. Engineer Walusimbi oyo was one of your associated consulting engineers. Actually nze bwe nava mu ssomero bwe mwami Sebana Kizito bwe yantwala yanteeka mu ofiisi zaabo okumala kumpyo emyezi 3. Kati kankuwe ekisesa nti nawuliranga Kaddu ye yali ayagala okunkwala okukola architecture. Nga mwegomba nga mpulira erinnya ly'eddene nnyo kati nga mpulira nga osaagala nayagala nnyo okubeera waliwo omusajja gwe banyumya wano mu jjoku zaffe ez'ennaku zino waliwo omusajja yawuliranga abasajja bonna ab'amaanyi the late Milton Obote the late so and so kati naye bwe yatandika okweyanjula agamba my names I'm called the late so and so the late bonna babeera the late kati nange omusajja nawuliranga architecture Kaddu nga mpulira musajja w'amaanyi nayagala nnyo soma architect lwa nsonga eyo lwa ne mulabako ku TV alina program ku UTV nga alina program gy'aliko naye nga ayogera ku bizimbe byakozeeko nga architecture ne ngamba waawo tugende mu maaso. Nagwa mu ngalo z'abantu ab'amaanyi ne bannyamba nnyo okumodolinga okutegeera bye bakola abasajja bano bonna abawangula n'osigala nga tumaze nga bali bamaze omuntu yali asinga obuzibu ebiseera bye yali engineer Nalika electrical agamba ono omwana muto remember sinaweza 30 years omwana omutondo anasobola atya project eno project nene multi-billion project ebiseera ebyo project ya 12 billion great project oli ate 12 billion nga kasanvu nga million efuuse siringi kasanvu so oyinza okutegeera kiki kiri so naye architect Kaddu n'amubuuza yanaayigadde abadde wano ng'abikola ate oba engineer Lujja atugambye nti ono yajja okusobola ate yabadde akola naye tumuleke. Fortunately I did the job up to the opening. First opening Nalika n'agamba I was mistaken. True. Bwe bajja kukola inspection nga tetunaggulawo the late Mayanja Nkanji ye yatugulirawo ekizimbe ekyo naye nga bakola pre-opening inspection late Nalika yagamba I was mistaken, this was the best person. That's what I love. Byebintu emu kubyenjagala ku bantu abamu abedda ba apologies zaabwe zabeera there and then and he was real kubanga ekintu kye yaliko ye kyali kimweraliikiriza amasannyalaze ekintu kiri dangerous. Abalero ne babeera yakola ensobi kizibu nnyo okugamba nti nakola ensobi omaliza ye project yesooka. That was my first project nga engineer naye amidst that nakoleramu projects endala nyingi on side
kubanga nze nakolanga emirimu emirala tulinayo language gy'otomanyi bulungi jawe ensuwa teriiwo wano ensuwa engineer tulina emirimu emirala nga bagiyita jawe ensuwa gyegikola gita ojja wano n'ogamba nti njagala kunnongoseza kabalaza kange kano kale abadde ensuwa baziteekanga ku lubalaza bajjemu bafune amazzi agati nga tugamba kale jawe ensuwa tukole obwo buli mulimu obwo ndowooza banawe olulimi muluwulidde olw'abayinginiya bwowuli abayinginiya agambe ngeze kajjawo ensuwa yange olwaba alina kagenza okupasula buli mulimu ogwo nabukola nnyo wano mu Kisenyi Katwewa zeni nemala nenkola emirimu egy'amaanyi nga African Textile Mills Embale eyo nayo nakolayo project factory eyo okugizaawo nali omu ku ba consultant ku side ya contractor eri twalina widow plan ye ya German be baali ba designer kakati ate nga rock construction yekola kati nga nze bantwala consultant ngowa rock nga nzija over the weekend eno nenvaayo neninya ku Friday Saturday ne Sunday twali tetukola ku Shower House so Friday in the evening nga ninya ngende Embale je najja ekigambo kino boda kyemuwulira kyenyogerako okuzitandika so nga ngenda nendaba ekizimbe bwekifaanana bakoze batya nendeka nga mpadde instructions ne bazigoberera ebintu ebifaanana bwe bityo naye one day ngenda nga rock construction tesasudde bakozi ate nga bayitirivu basajja badaama bananyiniyo baali badaama kati baleeta abasajja wali ebudaama bangi nnyo okuva wali etororo okujja wano Embale short distance va ku nguudo oluusi okubeera embi so ku nkomerero ya byonna ku olwo ngenda simanyi nti abakozi bonna bali in high gear ate manager wa company teyajja. It was my continuous routine. Buli weekend nino genda ndabo mulimu ebikozeeki wegutambudde agati ngenda erina mouth span kwe kubane neno span neggwa nobeerawo n'olugogo noddako endala nga factory omuziraba muve kuzenna kuzineza ekigundi ekimu naye zisinga edda zaalinga za mouth span ng'eri short naye nga ziri malt kati ninye waggulu ndabe engogo baziterezezza amabaati bagataddeyo bulungi tuli ku roofing abaana ne beekyanga wansi amadala tebagajaawo amadala bagajaawo bamanyi gwe boss yes bano be bananyini company ate waliwo enjawulo gwe nanyini company yes be bananyini company mulenzi muto ndowooza omwami oyo bamuyitanga Ofono nanyiniyo yali mukwano gwange for a long time eventually ngenda okugira bwe nti okugamba nti nzire nga amadala tegaliiwo naye ingenuity ekintu kirungi kati waliwo section ya office naye jjukira office ebeerako amadirisa enzigi obumooli kati eri yonna najja pita mu span kati nemmanya nti kati bali balina olutalo nali nina okusala amagezi okuvaayo nga tebakoze eki nga tebandabye kati nga bali eri balinda eri gye nabadde gye nayitidde ze nenzija nengenda ku kizimbe kino nembuuka nengwa ku kizimbe kino ekipya ekya office neninya mu kamooli bukakana nga ndi mu ddirisa nga nzise wansi paka Mbale mu town obadduseeko nagenze dda basigala balinda olw'okugyawo eddaala lwampa about 10 minutes okulowooza what am I going to do jukira amasimu nga tegali so common tegaliyo nga tegali nawo ebiseera ebyo this was 1988 so tegaliiwo ndi mulenzi muto ntandika bulamu nange nnoonya ssente twagenda okumaliriza nga nvuddeyo naye eventually baasasulwa era nenkontinua n'omulimu gwange twakola ne Walimbwa ye yali clerk of works ku this side eya widow plan ng'ate nze ndi ku side ya rock era Walimbwa mukwano gwange mukulu wange so yabirekawo ne chairman wa Manafa district akoze emirimu emirala yaliko n'ambassador so oyinza okumuyisa his excellence so we did a great job n'abajamani abo era African Textile Mills eyo neddawo netandika okukola I don't know their production now River Mpanga eri wano Toro Kamwenge nayo balina olugendo nga batambula mailo 45 singa omuntu alwadde
egyo nalabiranga abantu babasitulira mu kisero bwe bati bajja ekyalo kyonna kijja ne kitambula bano bwe bakoowa abalala ne basitula ekyalo kyonna bw'olwala waca ffenna tulina okugenda okuwerekera paka lwe tukutuusa kubanga omuntu wakusitula buki ate tuyinza ate mayiro 45 is very long bantu babiri tebasobola musitula ne bamutuusa eyo nayo nembeera part of it ne engineer Lujja ne tutandika River Mpanga Bridge eventually yali finished by another party. So ne tugenda nga tukola projects ez'enjawulo mwe nakolera UNDP building. Kati oyinza okugamba nti ate wabikolanga ddi nga bwe nkugambye ku weekend nabeerangayo every evening nze nanyukanga ssaawa 4 ez'ekiro nga nkozesa pikipiki yange ebiseera ebyo gye nalina oluvannyuma nagula emmotoka ng'amataala g'emmotoka ge nkozesa ng'amataala okuzimba nga tuzimba ku site ekiro. Ku nkomerero ya byonna n'enzimba ebizimbe ebirala bingi nga ne show house bwagenda mu maaso. Eventually navaayo ngera omuntu yenna nengenda nenkola ne architect Sentogo nabagambye Sentongo nabadde ngamba Sentogo ozanyuza okuba nabyogedde Sentongo ne Sentongo gyali mukwano gwange architect naye ono Sentogo gwe nadde njogerako nze namukolera ku faamu ye ennene gye yali atandise side ye bayitayo bati muwakiso side ye Sisa ne tumukolera faamu ye but it was a wonderful project najagala nnyo it was a wealthy project era yemu ku project gye ndowooza nti ng'omulenzi omuto mu biseera ebyo nagifunako sente nnyingi ng'ovudde ku Shua House gye nakolanga ne nfuna omusaala on a monthly basis nembeera in charge of many things. Shua House nalinanga abakozi nga 120 n'okusoba oba Sentogo nafuna abakozi nga 2 for a short time. Shua House eno mwagizimbira ebbanga ki? 12 years. I was there for 12 years. Wana kati era tennaggwa. Kati eno section eya tower tebagitandikangako. Wangi? They have never started that tower. Haina esubiri okugizimba neggwa. Well, Mwami Ssebaana Kizito yawummula. Abaana. I can't talk for them. Tomanyi kikigenda mu maaso. Kyemmanyi Mukama abaana be babiri abalenzi yabawummuza at least be twali tumanyi omukulu n'omulala omukulu addako kati omulenzi we yali omuto akola mu World Bank era ali mu America emirundi egisinga obungi bangeero yali mu Brazil naye ndowooza kati yaddayo mu America mukwano gwange naye ye Kizito nga Mwami Ssebaana Kizito naye kyemmanyi nti n'eri emirimu gimutwala nnyo naye wano waliwo omukwano gwa Mwami Ssebaana Kizito director munne abadde managing director okumala ebbanga ddene owa Statewide Insurance Corporation. So alabika yali waliwo n'omwana wano omuto omulala actually aweka yeesimbyewo ndowooza ku bwa meya obw'e Kampala. Tabani wani wa Ssebaana Kizito era naye wali awo is a young boy. Okay. Ayinza okubeera mu early 30s. Sammanya wali awo ndowooza gyali. Hakati eyo ye career yo mu bwa engineer. Kati no that's not enough. That's not enough. We have just from there I went to Mandela Stadium bali baagala engineer nga wa myaka ana taking over from the Chinese. Ne tusaba ba engineer nkaaga mubana. Fortunately ne bayita bana. I was part of the team ey'abana ne tukola interview naye of course as usual interviews ziwedde bakubuuzayo ekibuuzo ekitali kya bulijjo bangamba but are you 40 years? Of course documents zaabwe baali baziraba naye nze natusoma mulimu ne ngutunuulira ne ngamba okay bano boogera 40 years but let me apply maybe they can give me an opportunity. Fortunately nze ekibuuzo kye bambuuza nalaba nga baali babuuza kirala baali tebabuuza mulimu well if you need someone who is 40 years I'm not the one but if you need someone who will do that job I'm the best candidate. Buli omu yaseka n'agweri. I don't know what happened later nyo oluvannyuma ne bampita but it was a long story, a very long story. Oluvannyuma bambuulirako ne baŋŋamba nti nateekamu abantu be nali nkoledde Karimu Hirij
ezo factories ezeddagala ezo eziri entinda nazikolako nnyo amakage wano ku Kololo nago nalinga kozeeko kizimbe kye kimu ku yasooka okuzimba ekya Nabugabaawo Mazoba ngaga Angel Plaza ndoza kati babimenyawo nakyo nakikolako so nga mukoledde ku projects ez'enjawulo so nenteekamu Mwami Karimu Hirigi nenteekamu Mwami Savana Kizito nenteekamu Mwami Sentogo nenteekamu abantu bwe batyo nga mbiteeddemu nga omuntu yenna bw'ateekamu reference my friend well nali nkoze nali being a reasonably bright person kirungi mulimu ebintu bye bataasaba mu interview nenze nembiwaayo nawaayo passport nenteekayo driving permit yange nenteekayo ne passport size photograph baali tebabisabye nenze nabiwaayo ngamba ndi banalaba nga nina passport bajja kumanya nti onaasobola alina obuvunaanyizibwa tunamuyitira wonna agende ebweru asobola driving permit yange ngambaga nti well I can even drive mumpe emmotoka nja kwanguya nemba wane akafananyi kange in case you need to consult anyone this is the person I didn't know it was going to happen like that jukira nze sikolangako ku interview yali first interview yange lwaki nali sikolanga ku interview mulimu gwe nagufuna simply because mwe nagenda mu industrial training mu IT yo mu industrial training navayo nga bali basiimye bwe ngenda okudda bampita bwisi actually banwanira sikubulidde n'ebirala bye nakola naye katumalirize wano so Mwami Karimu Hirigi yali out of the country so I'm told kati bano we bamala okulaba byonna ne bayitamu ne bachekinga ne bagana tusigaze omuntu omu bibiseera ebyo nga bamaze okulonda board empya egenda okulabirira Namboole Mwami Balamaze Lwanga mwali Bakarimu Hirigi mwebali batobani kaganga mulimu abayindi n'abaddugavu nakyo abandi nnyo mu bya sports Karimu Hirigi was one of them jukira yali muvuzi waki wa motoka ngali well renowned ate ebiseera ebyo yali very high on the racing team mbu abatuuka ku kisaawe ne bamulinda awo tebaagala amale kubeera toxicated twagala kwebuuzaako ku muntu ono obuuza nti ani Ian Kyeyune Ian Kyeyune sina gwe mmanyi mbu bamugamba no yagambye omumanyi nti era abadde akukolera emirimu yakuzimbira nagamba Ian Kyeyune yani oyo fortunately ne bajjayo akafaananyi olaba akafaananyi ke nateekamu just as a by the way yes we are coming and this I know this young man this is a good young man what is the problem ayagala mulimu yasabye yo mukuba kozo bulungi ndowooza mu interviews of his number no mumwe that's a very good young man he's real that was the Karimu Hirigi surprisingly tolwananga n'abantu Karimu Hirigi namukolera ku bizimbe ebyo nabye nkugambye naye mba nkola project yaffe esembayo ne musaba nti ngenda kwanjula mukyala wange kwanjulwa ewa mukyala wange and the man tiyagamba no niwankubadde teyagamba yes it was going to be a weekend so saakola ku Saturday project ejjukira nkugambye nti navange wasaba na Kizito emirimu gyange nenjikola over the weekend during the week bakola nengendayo in the evening during the weekend the whole day nakitulabagana kati ye bwe yajja ku Saturday nga siriiwo ndowooza yali oba kiki yafuna ku olwo n'agamba ono ali mu byambagaze naddira abakozi bange be nali ntaddeko n'abagamba nti omulimu nguwaddemu temugusobola bagamba mukama wange era ffe tubadde tugukola tugusobola ingeri ya supervising omukozi yabeera oli azimba ngenda okudda ku lwokubiri ng'omulimu baagugabye but you must learn to be sober saalwana naye nagenda ne mugamba mukama wange nategedde kyo wakoze naye abantu bano basigadde bammanja mbadde nsaba tubasasule nansasula sente zange saamanya nti enkeera after a long period nti ate ngenda kugenda mu mikono gye after 4 years nesanga ndi mu mikono gye ng'ate yalina okusalawo ate n'akusalirawo bulungi kuba 4 years no it was after 6 years 91 to 97 kati teebereza singa neeyisa bubi nennyomba naye nenkolaki nendooza naye yejjusa n'agamba lwaki nagambye omulenzi ono okugenda kali mutima gwe
Katonda n'asalawo kamusasule kuba ogenda okwanjula mukyala we sikyali kibi ate akomyewo kituufu omukyala namufuna era mulina ekyomukisa omulungi kati that's the direction naye before that nakola n'abayindi kati bwe mba ndi ku kizimbe kino ekya Shore House mu industrial training kati bwe ntuuka okuddayo okusoma mwami Kaddu ne mwami Jebi Walusimbi engineer be baali ni charge again ku project endala eya Abid eya Alam mu project eyo yali Jinja kaninge Jinja ebiseera bwe bakubira ennyo obutayimbwa kati ne bagamba twagala omuntu asobola okutuyambako project ena n'atuyamba ani anaatuyamba kati mu holiday yange bampita ngene mbayambeko mwami Ian go ali omu ku bakanyama abali basobola okwetaasa obutayimbwa omulabi wa Soul TV katukomewo tugeredde mukumbula mwami Ian kyeyona agambye waliwo gwe baagala bamutwala gye bakubira obutayimbwa ejjinja yasurviving atya tova ku Soul TV program for God and my country Simon Peter Watch katukomewo Soul Television Femunyo Omulabi Soul TV webale kumira masoko ku timbe gaggadde tugenze okuwummulanga banoonya agenda mbakubiba obutayimbwa naye nseno bwakyaka nnyo awo nga ku bridge kati nenfunayo omusajja wange yali mu Samya bamuyita Wakaali Wakaali eyankuumanga n'afuuka bodyguard wange ngera kati ng'ate nsula ku YWCA yes YMCA WCA ejjinja nga wensula kati nga nina okucrossinga bridge ate nga tutambuzaawo bigere there was no need to board taxi. So nga Wakaali alina okunkuuma okuva eri factory bagiyita Uganda Razor Factory yali ya matchbox eventually ndoza bakoleramu matchboxes naye nga ffe twagizimba originally nga ya Uganda Razor Factory kati eyo nebeera entandikwa yange ey'okubeera chauffeur driven nti nina driver nvuga nentandika okuba nga nfuna emirimu newankubadde nali nsoma nga bannona ku ssomero ne bantwala over the weekend nenkomawo bwe namala project eyo netutandika Coca-Cola factory yasooka wano ngewa mukulu wa Benz wava muno waggulu awo waliwo Coca-Cola factory opposite nga waliwo Interfreight ndowooza Uganda Revenue Authority eyo revenue yatwala eyo factory yasooka I was part with engineer Sejuvan yali twali tukola naye mu casement nakola nnyo ne mwami Abid Alam ne of course ne taata we Alam ne Abid Alam ye yali in charge mu bya construction yes jukira nga balina casement factory ekola amadirisa naye it was a very interesting project naye one day when it was closing into Christmas ne tusitula ebyuma tusereke jukira tubisituza crane biri heavy biri ki ebyakasolya kali nalina abakalamoja nga bangi kali ekyuma ne tukyambusa ne kigaana ne tukissa tukyambusa ne kigaana abakalonya ne bagamba mukuba engineer chuma hii nataka ng'ombe mzee chuma hii nataka ng'ombe naga nti ekyuma kino kyetaaga tusalente yoke kyambuke I think the Indian culture ogitegeera bulungi yogera ku kintu kyonna bajja kikola omulimu gutambule nange ne bagamba bannange twetaaga ng'ombe wano mukama waffe n'aleeta ente kyali kirume kiddugavu kirungi bwe kiti abakalamoja ne bakisalira ku kyuma ne kyambuka ne bagiryanga Christmas yali nyama ya Christmas naye n'olwayo sigyerabiranga buli Christmas lwetuuka nenjukira kyuma inataka ng'ombe naye baleeta biseresere ne babikamula ne babinjiragira you know everyone has their culture newunya nnyo abasajja bano abakalamoja ng'eye yali endowooza yaabwe naye nze bwe nkitunuulira
ndaba nti baali baagala tulye ku nyama. Naye n'ekyuma nakyo kyali kiganye. Naye ndowooza nga kyetaagamu just kutereeza mbutereeza. Tambule. Just abantu bwe bafuna sober minds. Yes, kasita bategeera emiguwa ne tugikwata bulungi kuba ajjukira mulina emiguwa gye musiba kibalansinga ku crane. And it was a very interesting day. Abantu baali ennyama ne bagabana ne batwala awaka kyuma yinataka. Ozamula abayaaye nawe babeera abagezi. So life of a human being oyita mu bintu bingi. N'ekyenzijjukira nti nakola emirimu mingi nekinyamba obutabba bantu. Nti nali seetaaga kubba mwami Ssebaana Kizito nze okufuna ssente. No. Nali seetaaga kubanga walina kuwita mukakalukana. Yes, nalina bye nali nkola. Era along the way nentandika okugulawo Quick Construction Company. Ngenda okutuuka Namboole ng'etandise okukola. Ngenda okuva e Namboole ng'eri registered. Actually ngenda okutuuka e Namboole ng'eri registered already. Naye bino byonna nabikola nebaza nnyo mwami Ssebaana Kizito eyawummula taata wange yampa omukisa munene. Nze ekizimbe ekyo kyampa abantu okujjanga for their consultation. Nga ne bayingirira bannange bajjaawo for that purpose. Abamu nga balina n'ebizimbe byabwe bigaanye ne bampita. It was the biggest project, yemu ku project yali esinga obunene mu Uganda. Yali ekolebwa mu Kampala mu biseera ebyo nga ya kizimbe. Ate ekyewuunyisa nga ya private person, private sector. Naye yampa omulimu munene ne banneesiga nga bwe nkugambye bayingirira bali ne banneesiga. Tyanzigulirawo emikisa gyange mingi. Era ngenda okutuuka eno yonna n'okola interview y'okuyita e Namboole. By the way, eventually, Mwami Balamaze Lwange yagamba, we were mistaken. It was not about age. We needed a younger man like this man. Nti tekyali tekyetaagisa myaka. Kubeera ng'oweza ana. Twali twetaaga omulenzi omuto. Omanyi kwe kyava? Nze ng'eki Namboole oyo mulaba nga ntambulira mu ngogolo. Kaganga oli flexible otambulira buli woko. Okutambulira mu lugogo olwo nsagala kulimba olwaleero mulina okuntwala lwampaka. Okuluyitamu. Okuntwala nti ntambulire mu lugogo olwo. Nina obwana bwange bwenzadde. I remember an incident. Bw'oba omuto mulimu ebintu by'okola. Twagala kufuna scaffoldings. Coplers ne sleeves na buli kimu. Naye tetubirina. Abalabi mutusaasire okujjako abamanyi olulimi oluzimbi. Scaffolding, coplers, biki ebintu ebisiba ebyuma ebisiba ebyuma binnaabyo bwe biti. Yes, bebale nnyo. Olusingana n'embula. Nedda oli mutuufu olulimi luzimbi. Yes. Kati tubinoonya tetubiraba. Mwami Ssebaana Kizito afuuse minisita mu housing. Kati mu kubeera mu housing n'amanya nti National Housing Construction Company erina ebyuma n'abasaba batwazike oba bamuwe simanyi. Eventually ne bamugamba no tulina ebyuma ebiri wali ku Ex-Telecom building. Biruddewo emyaka ndowooza nga 4 oba no myaka oba nga 2. Bwe muba mubyagala musobola obbijjayo. Najja n'aŋŋamba nti omanyi baatuwadde ebyuma naye biri waggulu ku kiri ekizimbe. Onoobijjayo ng'abantu bonna baabibagamba obbijjayo baale. Jukira byabaddewo emyaka mingi. Ekizimbe baakireka okumala emyaka kumpi nga 20 n'okusoba. So kyekizimbe kikati essaawa eno. Kyekizimbe era nduza bakiyita Ex-Telecom building. Maaso ga ka bookshop ku luguudo baluyita batyo olwo. Olaba Kimasi Avenue. Naye ekizimbe wano wansi wakuliko Christ the King. Kakati Christ the King. Ekizimbe ekiri directly opposite. Ku Porto Avenue. Abantu bogamba nti eno Uganda bookshop. Christ the King wano ekizimbe ekiri awo. Yes, ekyo kiwanvu. That tall tower. Ng'ebyuma biri ku top. Ebya pipe. Naye nga bimaze emyaka 2 byatalaga byaguma. Nze ne ngamba mu daring enough. Nga nja bijjayo. Sinawasa. Talina buvunaanyizibwa talina nnyo ekikola kye. Young men are like that, daring. Pipe njagala kuzimba kizimbe. I've always grown up, maze emyaka mingi nze bwe mtunulira ekintu kye njagala okukola, njagala results. Obola bwe nagenda ewa Kiso kye nakola. Era kye kinkomyawo.
bano siraba results nze njagala kulaba results njagala kulaba amazzi njagala kulaba nguudo njagala kulaba ebyuma nga bikola njagala kulira enkokoto nga yeetooloola so neŋŋamba ebyuma tubyetaaga nenkwata omusajja wange baami bamuyita Kalule nengattako n'omusajja wange omulala I don't remember his name netusimbula nembafunira element netugenda my friend netusumulula nga si byangu naye one day tuba tutuuse ku mwaliiro ndowooza ng'ogwokusatu oba ogwokubiri payipo neva waggulu ng'ejengala nekuba ettooke ly'omukyala baali bakyala babiri ebisiri byo nga tewaliwo nnyo traffic jam bali wakati mu luguudo nekuba ettooke n'eriyuzaamu wakati omukyala omu n'asigazaako ekitundu n'omulala n'asigazaako ekitundu tuba tukyali awo olunaku olulala Land Rover poliisi balinga ku Land Rover Land Rover kyali kyakayitawo ekire ekya poliisi negwa wakati awo kata ebatte one other day twakolera ennaku nnyingi ndi waggulu ku mwaliro ogwo ng'ogwokusatu biri ebisoose zavanga eri waggulu nange nzize nkola inspection jukira ndi ku Shore House following emirimu begigenda maaso through fixing bending what concreting ate nina okusupervising okulaba ne guno omulimu gutambula kati nzize ku supervising nga ninye waggulu there is no fear there is no worry pipe never waggulu omwana gye yali akutte nabuuka okuva ku mwaliro ogwo paka wansi omulenzi omulala nejja neekuba element nejasaamu wakati dencha ye negwa eri twamugulira dencha ndala amanyo negakutukamu naye Kalunda n'atuyamba element ezo era nze nzirina wano awaka sigenda ku mirimu egyo nga sirina element as soon as it becomes a high level nokuteekako element nendowooza kirina okubeera part of you. Yeah, it's part of me. As an engineer. Ne gumboots it's always part of me. The reflectors. Naye olusi tubyerabira. Olusi tubivaako. Olusi tubitwala nti tebirina ntwala amasaali gamu. Ku lunaku olwo kye nalaba kyandaga nti kiri very important. Era njagala okutegeeza ekyo ekintu kye twakola kyayamba nnyo Shore House okudduka kubanga pipes twazifuna aba National Housing oluvannyuma bazitwala simply because tezaali zaffe naye nabo omulimu gwe twakola ozijjayo ndowooza ye yali gwabayamba naye nga it was a great moment naye daring weewaayo n'omukola ekintu nga bwe nagambye okuyita ku mugogo River Mpanga ng'abantu bagwamu ne bafa naye nga kyebine ffe tetufaako ne tuzimbako ka bridge akatimba ng'abantu beewunya n'okwewunya engeri gye tusobola okukola ekintu ekyo so ndowooza n'obuto kirungi ensonga lwaki ebintu ebimu ddala obugagamba abantu lwaki baagala bali recruiting abamagye baagala nnyo abaana abato at that age obeera osobola oli flexible osobola okukola kati okubuuka kwe nabuuka okuva eyo tewaliwo waana kukola exercise naye oluusi okubuuka wano okukka wansi awo embuka n'enyambuka ndaba nga there is now some limitations. Live TV ebiseera ebisinga akadde kekatero tulira empinga n'olwayo programu y'olwaleero tulabika tugenda giwumbawumbako bwe tuti Honorable Chairman wa Wakiso to be owamulabe wa TV yajjemu kyakuyiga ki mu programu ya leero? Well, nze ndowooza nti omuntu bwe yandibadde afunye omulimu ogumu nga gumuwa ssente n'ekirala ebiseera ebirala byonna byafissa ku mulimu ogwo yandibikozesezza okunoonya ssente ekiyinza okumukugira okwagala okuddira omulimu guno ogunyunyunta oba n'okukola ebyo byatandikoze. Abantu bangi babba ku masayiti okwo ne bagaba abayinginiya babbi abantu bangi batwala ebintu byaba clients baabwe olw'okubanga yeesibye ku ogwo gwokka naye nze owulidde nti wadde nali kino wajjangawo ensuwa naye nagenda nga nenzijjawo ensuwa n'ebirala nze ndowooza nti eryo ssomo ddungi nga bwe nakubuulira luli nti liyale nali omwana omuto nga noonya obuntu obuvaamu ki sente saababulira natyaba ku nku actually namboole ate eyo nga ndiyo nasiika ebinyeebwa ne capati n'enkoko gye mwalyanga nga muzze mwe mwajjanga awo okulaba omupiira ng'enkoko gye mulya enkali nga tugijja waka madamu bagireeta ne bagikalirira nga mulaba yinginiya alabirira kisaawe kyammwe naye nga ndabirira eri omutima mugumu waliwo nejjabba eriyingire enkoko zikola ki zitambula wano abakozi aba bulijjo on daily basis
nga tusiika ebinyeebwa awaka ne chapati ne tujja nabyo ne tubiguza abakozi aba bulijjo. So eventually mugenda okuvaawo ng'osobola okufuna sente ezikugira okukwata mu bintu ebitali biki ebitali bibi. Mulabe wa So TV programu eno ogiyigiddemu ekintu ekyo. Nange njagala kikugamba. Ebiseera bino tulabye mu biseera bino bye tuyiseemu ebya COVID. Tulabye ng'omulimu ogumu gulina abantu bangi begukoze ki begukosezza. Baganda bange aba media, baganda bange abali mu art industry, obudde bwa art oba obudde bw'oyimbiramu ssaawa za kawungeezi, lwaki emisana lonna osiiba nga weebase? Oba okitegedde, ogenda kuyimba kawungeezi, ogenda mu theatre kawungeezi, lwaki zino essaawa zino zonna tozivaako tokolamu ekintu ekirala? Abamu mugamba nti oba okuuma brandi biki naye brandi yo nga wallet si nsanyufu oba nga tolina kyokola ejja giraba nga tekyali brand era oba togikuumye. Mwami yankyere ne programu egenda okuddako Saturday ejja. Olina omuntu obwedda gw'okoonako wano. Olabikanga omuvubuka eyali shy, omukyala wamufuna otya era ddi owulidde? Kubanga nawe watugambira nti walina ensonyi. Era nali shy. Wali shy. Era bw'onoomanya story ojja kumanya nali shy. So TV program gye tugenda okuddako Saturday ejja agenda kutandikira awo. Yatandika atya era byajja bitya? Kuba ndowooza muwulidde yamufuna eno waggulu ng'azimbira bakali muhirigi ka university agimaze akoze emyaka nga 5 n'alyoka afuna ki? N'afuna omukyala. Sigale bulungi, Mukama bakume, tubagane olw'omukaaga olujja. Mweraba. Sebo toyanza. Kale. Sebo. Nawe webale. Kale sebo.